Bukulisaayo nnyo mu kuwummulamu kwaffe okwo balekuba mulabi mulungi. Okusoobagana kubaawo kubanga omwami n'omukyala basisinkana ne batta ekyama ne batandika obulamu. Nejjukira mu biseera ebisinga ebibala ebivambi eby'abaana. Naye ate ensi eno bwe banga omukwano gwe baagabana wakati guweddewo. Ate bujje oba ekirabo kye baleese mu nsi kye kirumwa oba kye kibonaabona. Katugende mu maaso. Maama, bugambo ki bw'ogamba omutabani akulabyeko? Kozi wamulekawo alina bbanga ki? Myezi mukaaga. Kati alina emyaka 24. Asuman weggyeeko omwaka gumu, maama agamba alina emyaka 24. Bugambo ki bw'ogamba mutabani wo saawa eno nga musajja mukulu, singa abadde nga bano abaatandika dda nga yafuna dda omubeezi baali badde katugenda kubuusa bazzukulu. Bugambo ki bw'ogamba mutabani? Baana abalenzi si bangu baakufuna bazzukulu. Era ozaalanga abaana abalenzi weesunangako bw'oti. Naye abawala Si byangu. Mutabani wuuyo musibira ku mutanda ate tugende tufuneko ku jjajja. Jjajja gwe tuleetedde omwami n'abaana. Yamusibira. Yamusibira kati mumuleke muko. Naawe toneetegeera bulungi. Sineetegeera, ntunuulira kimuli kyange. Nze mutunuulidde mu ddirisa ne ngamba kikiki. Mutunuulidde mu ddirisa nga tokikiriza. Yona yenyini. Naye yafanana mu jjajjaawo ono. Jjajja mukyala. Jjajja oyo mujjajja omukulu. Singa obadde omusanze mukulu nga tetumulese wano oba obadde osobola omutegeera nti ye mutabani. Singa obadde omusanze mukulu. Jjajja omulaba. Jjajja yagula engege. Nalya engege wano. Jjajja mukyala oyo. Oli lubuto. Yandabirira. Ne ngenda e Lubaga n'azitoola. Yakusasulira taata Asuman Nkoboli yatoola ssente. Yali waabo. Yali waabo. Tewati wamutegeeza nti yali. Nagendayo nga nzadde. Ne batuma omwana erinnya. Bulungi nnyo. Nze navaayo nga nze buli kimu kiwedde naye sandivuddeyo. Mana nagezaako okubeera ewa mulamu ndabe oba ono anaakola ki. Naabaako kyagamba nti oba kale oli gwe mbeera naye kamukole ki. Kamugambe agende tubeere babiri. Naye nga ndaba ate singa ndaba sigenda mmusobola ekituufu. W'otuukira omwana wa munno kubanga olaba ali wala alime ku kyalo. Okiwulira? Okima amazzi. Bannange n'enzijja eno n'enzijira mu ngoye ezisiibwamu amazima ga Katonda ne mulako nze nankaaba n'amaziga. Amanya gaffe gwani maama? Nze naziwa Harriet. Naziwa Harriet. Ye gwe yennyini gwe yabadde anoonya erinnya lyeryo. Okay, kaakati Asuman. Maama wuuyo tukulese wa maama kati tumanyi oba tugenda kuleka wano oba tukuzzaayo oba ogenda kuyonka oba ogenda wa mukyala kakati byonna tetumanyi we tutandikira naye ffe omukolo tugukoze ogukuleeta twagala okwebaza naye maama neeyanza kale tojjanga okwo naye nga nange era mbadde nga ndi mu kutandika nga siina we nsobola kulaga kuba baŋŋamba w'ogenda mu kyalo taliiyo abaamulaba bagamba abeera mu kibuga ye agamba abeera wa mu kibuga kati nga nina tutandikira wano mmale okkulaba kuba essimu nagikuba n'ogikwata nga toyogera nakugamba alo nga tuli awo noono baaba wange yaalyo avuddewo ate baaba ye naakuba nemukwata yaŋŋamba gimpeeko n'enjimuwa naye naakuba nga teriiko okuvaolwo tugikuba nga teriiko kati n'ensalawo ntambule enkole ki ŋŋende wali tuuka wali ne baŋŋamba ku sande oba ku lwomukaaga n'olinda mbadde nninda olw'essande ndyoke nve wali wewe wali mbuze njije ku Bukedde nkunoonyeera olinayo abaana bameka ba bataano abamuddako mulimu abawala bameka n'abalenzi bameka abawala bali basatu n'abalenzi babiri abawala bali bana n'abalenzi bameka babiri kati ono ye wokutaano sibitegedde olinayo abalala abadda ku Asuman bataano abawala babiri abawala bana n'omulenzi omu abalenzi babiri bonna bomanyi webasanga abaana balinga bagenda kunoonya bunoonya bakubuuza bonna obamanyi webali oba nabo bakunoonya mbamanyi amanyi webali
kitegeeza senga tuba tufunyayo olunaku lwa siwagena tuba sinka ye taata tujja basinkana omutabani omuwulidde katugende tusisinkane ku jjajja jjajja ono nti yagula ebyennyanja nga Asumani ali mu lubuto lwa maama we naye atugabaneko n'emboozi ye ebikwata ku Asumani ne maama we oli otya jjajja amannya gaffe nze Merida Nankanja hatukuleetedde omwami Asumani Asumani wamuwulirako nti Asumani gy'ali olwatuuka omwana ava atya ku wali maama wali maama oba maama alekawo atya omwana kuba atugambye buli kimu okimanyi omwami yamuwa kitaawe n'abeera naye nga temugamba dde yano n'omwana twamugambanga nga takkiriza nga lwaki takkiriza anti takkiriza nga ate afunye omulala ng'afunye omwami omulala muba muli awo ng'anobyaliseeyo omwana kakati nabeera eyo n'abeerera ddala eyo n'alwayo kakati ffe nga tumujjukiza ne tumugamba nti bannanga omwana nga tafaayo bannanga omwana nga tafaayo kakati emyaka we gyayita nga baŋŋamba nti taata w'omwana yafa nga ye abagamba nti yafunye amawulire nti taata w'omwana yafa nga lwaki tagamba nti ate bw'aba yafa kanoonye ku mwana omwana nga bw'atyo nga tafuddeeyo nnyo nga lwaki temumukubiriza nti genda onoonye omwami twamukubirizanga nga tawulira kati eno gye yagendayo yalwayoko gye yali afumbiddwa ng'afunye omubeezi omulala n'alwayo ye yazaalayo bameka basatu banaaba basatu nayo n'avaayo era obaoliawo ngaatuuse era mba ndi awo ng'omubuuza ate abaana baliwo nga nabe avuddeyo kati kwe kuvaayo n'afuna ate omwami omulala kakati bwe twamulanga omubaawo ng'anoonya maama woono Asumani bajja ne babagamba nti twalabye omwana ng'anoonya nnyina kakati tubirekerera awo eri nnaku zino bwe baatugamba ne batugamba nti era kasookanga batandika kwogera nti omwana yalabika aliddwa wakolera wa mpeerero eyo kakati netugamba nti kakati akoleki gyatandika okunoonya omwana ye n'abaddamu ki era abadde ategeka okunoonya pikipiki yeri ye yaleeta ebizibu kasita baagimubbako n'atabuka naaba nga takyalina kasente batugambye nti wakiso waliyo n'omwana omulala ye omumanyi wakisobola omuzukulu omulala omuwala omuwala gyali ye naye amanyi waali oba naye tamanyi waali amanyi waali awuliziganya naye tawuliziganya naye nga gyali gyali kakati jjajja munange mwe wetulabirako kati ensangi zino we tuli abaana baffe tubakuumye tutya ennaku zino ng'obufumbo bwo busatulukuka enkya mwe mwakolanga mutya edda twakolanga bwe tutyo kubanga kati olwaleero olaba muno ne mwesiima enkya ate ne mwawukana bubi nnyo mwe mwakuumanga mutya obufumbo nabukuumanga nze gulaba nabonaabona nnyo mu bufumbo okuzaala abo abaana abakulu ne gwaguma otya nze naguma kuba kati ensaawa eno oli agaa nti bambonyaabonya ng'abisiba ate ekyangumya mmange maama oyo agambanga atya tuyigireku ekyo nze nakuliraku eri najja luvannyuma naye nga taata ajogereza nnyo maama era taata wange bwe yafunira ennaaka n'afa n'alwala n'afa naye nga taata yali tayagala nga musajja muyonjo nnyo nga tayagala bintu bijja majjamu era we yagira nga amuterekedde emmere nga nze ndaba amuterekedde emmere obuyonjo nabwo obusa obufumbo kati we yagira nga alingiza bw'ati atuna musowaani alya kamulali teekebwa mu kacupa naye nga taata awoomerwa nnyo ekigambo kiyitibwa binyeebwa so okukuuma obufumbo abantu balina okutegeera bannaabwe basinga okwagala n'obuyonjo era nga ne maama naye n'ayonja wala kakati maama omulimu gwe yakolanga gwa kulima
muwembo ogwo. Kati kyava mu muwemba n'atandika okufumba ng'omwenge guno ogw'edda ng'amufumba. Kati bwe tudda ku ggwe, ki ekyakuumira nga mu bufumbo n'obeerayo n'ozaala abaana bo? Kunze ekyankuumira mu bufumbo, maama yabonaabona nnyo naffe. N'olaba ng'abonaabona? Naawe n'ogamba tojja? Nze lwaki siguma. Ekitegeeza ensangi zino abaana okuba ababuwala nga tebatuula balabira kuba maama baabwe batatudde mu bufumbo. Kati abavubuka abagenda okunoonya ababeezi, biki bye baali badde batunula nga tebannasalawo kutwala muntu nti oyo kafuuka omufumba ttooke? Baali maze kwetegereza. Muki? Okwetegereza mu bintu oli nga waabeera ne beetegereza omusajja ayisibwa atya, ne babuulirirwa. Ate ne maama wange yali mugezi mwebyo, kubanga maama wange yazimba enju. Yali mukazi mutetenkanyi nga wembagambye ayisa omwenge akola bwatyo, ng'ayongerako ku nyingiza y'awaka. Neeyanzizza nnyo jjajja, mbwagaliza okusigala obulungi n'omutabani. Neeyanzizza nkale jjajja. Banaye nange ensanyuse. Jjajja. Nsanyuse nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era taata wange mpulira yali mwagazi nnyo w'abaana. Taata wange yali muntu mwagazi nnyo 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 ate nga muyonjo. Tweyanze naye bannange, mwebale nnyo omwana ono abadde atweraliikirira. Bajja batugambako nti baamukoze eki, taata we yafa. Era tubadde tukitegedde kati ng'ate taata mulamu. Taata gy'ali mulamu. Ye ggwe taata wamulabako? Yajjako okuwana? Aha. Basisinkanange? Basisinkanange. Toka jjajja, bayi. Bayi. N'olwekyo tukusaba tuwummulemuko katono. Tukyali mu mboozi ya Asumani.